muyinza okutabifuna ku mawulire gaffe aga wano kuba agafa nnyo ku lugambo n'okwebasa abantu, naye ka mbabuulire ekigenda mu maaso. Ono omwami yayitibwa Mohammed bin Salman, ono nga ye Crown Prince owa Saudi Arabia. Okay, ebigenda mu maaso mu nsi essaawa eno, omwami ono yaguze ettaka eryenkana obunene bwa United Kingdom oba gye muyita Bungereza, naye ng'ettaka lino yaliguze mu Africa. Yaguze mu Zimbabwe ebitundu 5/10, n'agula mu Zambia ebitundu 10/10, n'agula mu Liberia ebitundu 10/10, n'agula mu Tanzania ebitundu 8/10. Okay? Ettaka lino yaguze lyaki? Mu nsi tuyina ekigenda maaso abagagga kye bapublicizing ekiyitibwa climate change oba okweyongera kwa carbon dioxide mu mpewo. Carbon dioxide yavaawa, factory bwe zeeyongera mu nsi zifulumya omukka kye tuyita greenhouse gases. Atamanyi greenhouse gases, kitwale nga wonaaba n'essigiri mu nju. Olukka olwo oluva ku ssigiri lw'otalaba lwe lusinga okubeera dangerous okusinga guno gw'olaba ogufuumuuka. Kati kampani z'abazungu zino olw'okukola ebintu ebingi zoonoonya obutonde mu nsi zaabwe. Kati kye baakoze ne baggulawo kye tuyita carbon credits. Carbon credits kwe kuba ng'ofuna permit ekukkiriza okwonoona obutonde oba okufuumula omukka ogwo mu bbanga. Naye ogenda kunoonya omuntu omulala alina obutonde oba akuumye obutonde mu nsi ye akuyambe okuneutralizinga omukka ogwo. Ffenna tujjukira mu science wa primary nga batugamba nti emiti gisika carbon dioxide okuva mu bbanga lwa nsonga gimukolesa ku photosynthesis oba okkula kwagyo. Kati kye baasazeewo banoonya ensi ezirina ebibira nga baagala okukwata ono waabwe bafuumula mu bbanga abeere neutralized n'ono ow'emiti egy'obutonde. Kati kitwale nti oli alina enva yayiyeemu omunnyo mungi, gw'olina amazzi gaasobola okwongerawo omunnyo guli gukkakkane. Okay, bali mu kwonoona obutonde bafulumya carbon dioxide, ffe tuyina ebibira ebisobola okuneutralizinga oba okunona omukka ogwo okuva mu butonde. Kakati nga mmaze okunnyonnyola ekyo, twandigambye abaddugavu tuyina ebibira, katusigaze ebibira byaffe tukuŋŋaanye omukka oguva mu miti tugubaguze, bwe bayita carbon permits, tugubaguze. Naye kye baakoze kyekiriwa, bazze mu nsi zaffe ne bakonvinsinga abakulembeze baffe nti nedda ebibira bino mutuguze biguze, ffe tujja kwongera obimpuruvinga twongeremu value, byongere okufulumya carbon omungi tutwale tukuume obutonde ewaffe. Abatamanyi byafaayo njagala mugende munoonyereze ku state ya America gye bayita Texas, engeri gye yafuukamu part of America. Texas teyali part of America, naye Abamexico abaali bagiwangaaliramu baaguza abagagga mu America ettaka eryo basobole okulimirangako mbu n'okulifuula productive babawe ku musolo oguwera. Ekyavamu abasajja abo baatandika okuteeka amagye ku ttaka eryo ne balwanira ettaka eryo paka yabaaliza ku America nga tebakyayagala kuwaayo musolo. Ekyokubiri, abatamanyi State of Nigeria engeri gye yazimbibwawo, State of Nigeria yali kampani gye muyita Unilever. Mumanyi Unilever kampani gye baakubiranga ennyo obulango wano? Unilever yakolebwa ab'oluganda babiri. Abasajja abo baapangisa ettaka eryo kuba original chief aba Nigeria abaliwo mu biseera ebyo nga tenayitibwa Nigeria, nga balimako ebinazi okusobola okuggyamu oil okutwala mu nsi zaabwe. Ekyavaamu abasajja abo baawambira ddala ekifo ekyo ne batondawo state ekyayamba independence kujja abantu ne beerwanako. Naye mu ndagaano ze baali baakola abasajja abo baali balina obwannannyini ku ttaka eryo 10/10. Ze ndagaano zezimu Saudi Arabia ziyakolesezza abaddugavu abatunze ettaka eririko ebibira okuli game parks. One, bannansi tebalina lukusa be batundidde ku ttaka eryo era balina olivaako kampuni weyagalira. Ekyokubiri, obugagga bonna obuvaamu bwabwe banabaako just ka percentage. Ekiyinza okuva mu kino, bantu bano kutandika kuteekawo rights ku mataka ago ekivaamu ng'ettaka eryo litandika okufuuka independent states.
etongo de. Yengeri jetu ina South Sudan ne North Sudan. Yengeri jetu ina abu Warabu, mu Egypt, mu Angola, mu Morocco. Okay? Ebintu bitandika n'abakulembeze kweyagalizibwa kubatiisa tiisa ne basayininga endagaano ne bawaayo ettaka eri independent corporations eziva mu nsi ezimu ne zijja nga zisensera ne zifuuka independent states. Okay? Ngezezaako bbalaga olukwe gye baluyita environment, climate change gye boogerako nti climate eyonoonese si yeewaffe yeewaabwe kubanga be baayonoona. Resource gye baagala okunyutolize nga kye baayonoona ewaabwe eri waffe naye tebayinza gitugulako baagala batuguleko ekibira kyonna n'ettaka lyako bo beekamuliremu kye baagala bakitwale bataase ewaabwe n'abakulembeze baffe ne bakkiriza. Eno yandiba recolonization of Africa. Bwetyo kampani ya IBA yako Imperial East Africa British Company bwe yafuna ettaka mu Africa on behalf of Bungereza. Nekino ki private company kyaba Saudi bwe kito kitandisa okugula ettaka on behalf of Saudi n'eddiini bwe zitowezajja. Ahmed bin Ibrahim eyaleeta eddiini wano mu Uganda yajjanga business man under a company representing Saudi Arabia naye nga batambuza ddiini. Katukulumulooza batambuza ki? Nabagamba mu Africa tetulina bakulembeze, tulina ba agenti.